ye mukulu gubaita Livingstone Kasozi akaya olunaku olwalijiweza emyaka 29 Bukyanga tufako wiki lwe nyinyini omukulu gubaita pojo bukafero yawezeza emyaka 14 nga tuvuddeko era mbadde siza kubali azamanya okuba obutategeezako embeera nga wesobodde okubaate nga tumujjukira omukulu oyo mwagala 1989 wayingira ekyo kibayita endongo yayingira n'akayimba kabayita essaawa y'omunaana fananako n'abayimbi nga senior woman omukyala gubayita Nakito Pojo Bukafero Basude Fred Kiwanuka bonna enyimba zibasobola okubaate nga basembyayo enyimba zaali zakufa Moses Redi akayimba kayasembyayo kaali kakufa Livingstone Kasozi nga 19 omwezi ogwokutaano mwagwa 1997 yatufaako yafiira ku ddwaliro bayita Busabala Nursing Home gye bali bamujjanjabibwa omukulu oyo era yazikuwa nga 2 omwezi ogwokutaano 1997 omukulu oyo gwe bayita Livingstone Kasozi gw'oyinza okubaate nga ojjukirako omusajja yali ow'amaanyi ennyo yasobola okubaate nga aleeta enkyukakyuka mu bannaffe abalina obulwadde bwa mukenenya okubaate nga bakkiriza ne basobola okubaate nga batula Ero mukulu ono okumanya nti yali afunye akubadde kasirimu mwaka 1993 yali Germany eyo yali agenze bamutegereza nti yali nyamu kavera mwaka 1996 nasobola okubaate nga avaayo ne yeetondera abantu bye yali yasobezza mu mbeera etali nyangu wadde n'akamu nasobola okubaate nga abeetondera abategeeza nti ekirwadde gye kiri era ekirwadde kita mwaka 1997 omukulu ono yaweebwa ekitiibwa ekitiibwa kya dokita omukulu gwe bayita Andrew Bino Kibuuka Mwagwa 1997 yayigira n'akayimba kakutegeezaako bakayita essaawa y'omunaana era ng'obuyimba obwali ku kayimba ku album akuteepu eyo kwaliko ennyimba ng'amaanyi ga siringi empalana ne fitina essaawa ya munaana haliyeti mangali tannamukwaya n'endala nyingi nnyo ezaali ku buyimba obwo omukulu oyo gwe yasobola okuba ate nga atuyimbira gwe nkutegeezaako omukulu oyo era akayimba kasobola okubaate nga asembyezaayo kosobodde okubaate ng'owulira mwalimu ebigambo nga agamba kakati nsaba munsonyiwe nemebali abamalira biseera mukirize okusiima kwange mu bufunze mwenna yeebaza Kafero Paulo Hamani Basude mu kiti kyonna ani yali amanyi nti bannange Basude nkwebazizza n'enkataga kino mukitwale n'ewammwe nti empalana n'obusungu tebuyamba okujjako kuyamba bannaffe ababeera batuuse ebizibu ng'ebyo bannaffe abaluzira station abampadde eddagala erya buli kadde mukyala Namuleme munnange nawe nkwebaza mu ngeri y'emu kasule nkulamira sanduuke njagala ogule ey'ekitiibwa nange nziikibwe nga Kerode wadde nga tetugenda kubeera kudda nebaza bonna abasobodde okubaate nga bembeera byemukuba ebyo ebigambo ebyali ku luyimba lw'omukulu gwe bayita Livingstone Kasozi kati ninnyo okubaate nga nkutegeezako Livingstone Kasozi yali agamba bwati yategeeza obulamu bwe nga tutegeeza nti wano yali alinye mukataya basi awono nga tubulira obobanga oli muvubuka walisanya okubaate nga weekuuma kuba obulamu ofuna bwa mulundi gumu tewaliyo second chance n'emu bwoba ofunye obulwadde gwaliko obobanga watugeze oba wasobola okubaate nga ofuna obulwadde kujukizaako okubaate nga onyiikira okubaate nga ogenda okunywa eddagala n'okubaate nga ogenda ku mateeka g'abasawo ge basobodde okubaate nga bakutegeeza okumira empeke buli kadde kuba bwe bulamu bwokka bw'olina okubaate nga otambulya ka kadde kano era nga nkujjukizaako nawe obanga gy'oli eyo omuntu alina obulwadde tomuyisaamu maaso oba ogamba nti mu mbeera eyo bangi nnyo musobodde okubaate nga abantu mubayisaamu amaaso fenna tuli balwadde ne wali ogenzeeko ne weekebeza kati gwe atannagenda kwekebeza manya nti oli mulwadde mu mbeera eno sooka owulire ebimu ku ebyo byenjaga okubaate nga kutegeezaako okufa kwa omukulu Livingstone Kasozi kino kyali kiraamu omukulu gwe bayita Fred Sebata yakisoma ebimu ku byaliwo byenjagadde okubaate nga kujjukizaako myaka 24 akadde kano wegiweze yafa 19 omwezi ogwokutaano 97 kubanga kirudde bubi tukwetondedde n'abantu b'omukitundu wamaa mwakirudde bubi n'abakiwulidde obuwuliriza agala okuwano gaye omusajja yaze ne bakubira kunangali mulambo gwabanabwendo yeyakirama yennyini n'agamba nti ojjanga n'oyimba ekyo kiringa ndoza ekimwaka ebbaluwa eno yengenda okusoma wano nkulu nnyo waliwo muzeeyi omu ku bazeeyi ab'omugenzi ndowooza gwe yagikwasa n'egiteresa naye n'agamba nti esomebwanga mulukize ndowooza kukikulidde bulungi akati yentandika
Nibu na nalimu. Nga kumi na munana ugoptano chenda musambu. Nze Livingstone Kasozi uwecha pogo. Singa mukama abanga mpise. Ekisera chona. Ntege ezabe chikabo nanti. Mchala wange Florence Kasozi. Awamu na abana wange. Mubana wunga mwemuli. Diana Nansuga. Rida Nisematimba. Era wasubiru wawo. Umwana. Umulala okusatu. Bayinza okumuleta essaawa yonna. Abaana abo bonna bajja kubeera n'omukyala mu nnyumba yange n'abaana bonna. Era tewali muntu yenna alina buyinza kuwakanya bantu abo kusigala mu nnyumba yange. N'ebintu byange byonna bya mukazi wange n'abaana bange tewali kifuluma. Era mbiwandiise nga ntegeera nze Livingstone Kasozi. Ababaddewo yali Kabonge Livingstone, ne wabaawo Bukenya James, ne wabaawo Eni Atonyeze Kevina, ne wabaawo omulala nga ye Musoke Deogracia. Waliwo n'omulala yali mu mbirizi ng'agasse emisitali nga kkumi. Yali si Katonyeze mu biru taata we. Okiba kyetagisa nnyo ezo ekiddamu kwaya takikafiire ekitundu. Obubaka oba tuutuntuno omugenzi nga yabuwaayo ennaku z'omwezi 18 ogwokutaano. Naku olwali lwa Sande namutuukako okusaawa ndoza nga munaana embeera nga mbi. Naye oluvannyuma baŋŋamba nti papalinzemuko katono kusaawa ndoza kitegeeza nti yayiteko kubanga yawukala ku ssaawa wakati w'essaawa emu ndoza no. Yembera bwe sobola kuba atenga etambula ekyo kyali kiramu. Ugiweredde emyaka 24 omwaka gulongwe nyininyini abajjukira omwezi gwali nga gwakubiri. Nasobola kuba atenga nfuna ku mukyala gwe bayita Diana Nansubuga. Ng'agamba nti embeera gy'atambulemu akadde kano, maama we yasobola kuba atenga mulemesa okuba atenga agenda okulima ku malalo ga kitaawe era ng'ensonga zonna yotegeeza zigenda kwolekera kkooti. Soko bijukire na Bino. Ngozera kinaba kiganye zijatuka ne mukote lwensonga. Kitwagala wenkanya ndinange ndi mwana woli. Naye onako erucha nembera nga ngobe wa bwenjo. Ena n'ensonga eziweebwa nnaku. Kwensonga zaabwe baazi wanga bayita mwoyo mwa misiyoni. Naye bonna baabagamba tuyina tuli bazadde. Tuwa n'abaana basobya. Naye ensonga zemuwa tuwa mwana waka. Ate ne babagamba ekyokubiri kikola omwana nga gwagera n'omutwala. Abantu basobola okugamba akatungu kasita mwa mwana. Naye kikola omwana atalina nyinyina nga yafa. Diana Nansubuga ugiwedde emyaka 24 tebakyamukkiriza kuba ate nga agenda Kyabogo. Yabitukitegeeza akadde kano. Na Bino yasobola okuba ate nga ategeeza. Sooka owulire emboozi. Buganda okuva 2018 bwe nawanika n'engamba ka ngende mu kitangolo ndaba kisusse. Ate ngolo ne mukukyala baŋŋaana ye mataka ne baŋŋamba era mbu tewalabika bulungi. Era mukukyala okwo kwali awo kabowa we bapangisa gye babeera nga bali ene Kampala. Ne baŋŋamba Kyabogo walabika kyokka waayita we ewiikisi nga ssatu ne wabeerawo omuwala wa muganda waabe oyo omwami yabadde mu kamera. Ye n'akyaza ye twagenda Kyabogo. Era wenyini bagana. Awo wenyini ya wake wapa choka nga nze jukira nagani wa ombu wala vika bubi. Okuchala kukakuko kwa soke la 2015. Echongu kisomu nungi. Nino omwami wange mujulizi wange. Era ya kugamba. Ntinari bantuba ina mitima mivi. Nenda tiba ina nansu. Wacho mwana mkwe yomukimo omuvi. Ndimu zate ndimu sajia. Nesila wanga kubachala bali ingabo. Haya basi. Ebyo nabituka ku mwana mwala ogwa itadana Nansubuga gomusengo kubatenga mmanya nabido asobola kubatenga bitutegeeza wali bulungi nyo mwana mwala era ya muzala wali bulungi nyo wapo yange ge maule ge nafuna kwa nange tali ngambanga naye nabenda naye masanga ye chande kwa chumbana na nyinyo naye wawo mwa ya ngamba nzi nga nzima kwa mudikuwa kubuka kwa mne ya viza na utuwa iti zee mwao mwa ngamba kwa mwana shimani kwa mkastali ya mba gamba amba kwa shimani kwa natuli wangu mwana nga kakama ni kazi ya mwa mwaze mwa sati wanyo mwende na inga ina mwana kwa zari wala wala kutuwa kule nsobiye ikatikite jaja nange ni mwana kwa kutuwa nyi wa kiba asimbi kini zaraka ya mbe nga zira bari adenga nange ni mwana wali kutakala nyo
tobanja gala wonke abuganda tobanja gala tako banja gala nani njagala kutuka nani ndengo mwana wakati aya base dana nasubu ganga tubulira nti akadde kana omukyala w'omukulu gwa Livingstone Kasozi n'omugenzi gwebayita Pastor Yiga yamuzaalamu omwana soko mbuli ebyojjukira ku Livingstone Kasozi akadde kano gw'osobodde okwekuuma ekirwadde kya mukenenya